David Lutalo sebo. David Lutalo. Olwakuba gwe okuba ku buyimba n'ofuna ku ssente. N'okola ebivulu abantu ne babiyingira n'obisolooza. Olwakuba gwe abaana abawo basoma, masomero ag'ebbeeyi amalungi. Olwakuba abakazi ofuna balungi, emmere olya nnungi, emmotoka ovuga nnungi. Sebo David Lutalo. Jjukira embeera embi gye walimu eruweero ku kyuma ky'emmwanyi wali kukikkirira ekiwoko. Embeera embi gye walimu David Lutalo ng'ofaanana bubi. Abasiru bangi balowooza be baakujja mu mbeera eyo, bo ne beereka mu mbeera embi. David Lutalo abasiru abannaku bangi balowooza abaana b'amasomero amalungi gye basomera bajjeeyo babeere nga tebasoma ng'abaabo be batasoma. Abasiru bangi balowooza Museveni yamala kuvaako gwe n'olyoka okyusa ku mbeera. Lutalo abagwagwa bangi balowooza gwe balemesezza Museveni mu buyinza kubanga ofuna ku mmere n'oli ekyemisana n'ekyeggulu. Abasiru balowooza nti okuyiiya ennyimba zo wali badde oziyiiza Bobi Wine n'aziyimba gwe okuyimbako gwe kwamugaana okuyimba. Abagwagwa balowooza nti gwe okubeera obulungi y'ensonga lwaki bali bubi. Olina okuba obubi nga n'olwo bali obubi. Bwe batakoze nga bakasitoma tebazze beerabira empisa zaabwe embi, enneeyisa embi ey'abakasitoma, okunyomoola ekika ky'ewaabwe, okunyomoola ebyewaabwe, okubyokya n'okulokoka. Bo ne banandika kutunuulira ggwe David Lutalo nti buli wojjuza be bandijjuza. Abagwagwa bangi balowooza David Lutalo nti abaana b'okubeera nga bambala bulungi bambala ngoye z'abaana baabwe, ensonga lwaki abaana baabwe bambala bubi. Abatumbaavu balowooza bangi nti bazadde baabwe okubeegaana ne babasuulawo, y'ensonga lwaki David Lutalo oli bulungi. David Lutalo abasiru bangi balowooza ennyimba z'oyiiye ennungi ezikuba omutwe omukazi omusajja n'omuki yenna waali badde toziyiiya. Museveni yazikuyiiyiza. Nakalema oba Sipiika Anita Amongi be bakuwandiikira ennyimba ezo. Abagwagwa bangi balowooza abantu abayingira ebivvulu byo bamagye ba UPDF be babiyingira. Emboodooli nnyingi zirowooza olina okubeera mu nnaku bwe ziri mu nnaku, tolina kuseka lwe zitasese, ne zeerabira nti edduuka lyo balibbye, alibbye aba ali mu ssanyu nga gw'okaaba. Kitaawe babeera baamusse, eyamusse aba ali mu ssanyu nga gw'okaaba. Lw'okaabye si buli omu lwakaaba, lw'osanyuse si buli omu lwasanyuka. David Lutalo va ku basiru. Omusiru yazaalibwa nga musirusiru, ne Bayibuli yamwogerako, yaliwo nga ne Yesu tannabaawo mpaka nakati, era balibaawo mpaka ku lunaku lw'enkomerero. Yesu alibanona ne bagaana okgenda naye. Be basirusiru, va ku basiru. Awo wali mu mbeera mbi, baakuwagira n'ogivaamu, ate bo ne bagyerekamu. Kitegeeza bo gye baagala. Kubanga otuusa otya ku David Lutalo ku mbeera ennungi, gwe n'osigala mu mbeera embi. Lutalo va ku basiru. Okitegeera? Bampita Godfather Lutalo. Mubeere bulungi.